Kitundu cha 15 Buterevu esula gye tugenzeeko yeyiyo kyotonnalya okujjukiza akatono ngenza ofundikira nga nkugamba nazibuka amaaso ne ndaba Fida mu kifaananyi kijja nali kitengejja mu mmeeme ye era nga ye anguyaguya buguyaguya bwe yaŋŋambanga nti wange nzekka ennaku zonna. Mpozzi omukwano gwaffe gwali gusasise nga tegukyaddaabirizikika. Abakazi teyandibadde Fida n'ankuba ekyama. Naku kujala mu buliri era obudde okubujjako eddiba kwe kwavubiriza ku birowoozo byange. We twafundikiridde kati ekitundu kye tweyongera nayo kiri nti tugenze kusuula endala bagiyita kyotonnalya. Saazuukukirawo naye ŋŋenda okuwulira ng'engoma zibumbujja ne nzijjukira nti lwa Sande. Nali mazze ebbanga nga sirinya musinzizo naye ku luno nalowooza nga bwe naagenda ne tulanyaamu n'omutonzi osanga ebirowoozo byange ebyali biryaguse binaawemberwa ne bikkalira ne bitebenkera. Neekuba mu ssinzizo wabula ne tukandaalirira nnyo ng'abookutuli ow'emyoyo tebannaseeyeeya kuva gye bambalira newankubadde nga twabalengeranga nga beewungula n'okuwulira nga bavuuvuuma. Kyaddaaki baavaayo wamusoma ne gutandika gwali mu kalonda mungi era omubuulizi okugenda okusoosootola ekigambo kya Katonda ng'obudde bwenyodde. Yali musajja mukulu mukuubukuubu era mugenyi. Omuntu omukuubukuubu ye muntu abeera omunene ate nga muwanvu. Bwe yamala okusaba n'okwebaza olw'okumukkiriza okuliisa abantu ekigambo kya Katonda era n'okweyanjula yatandika bw'ati: abooluganda, mu Mukama waffe tumaze ebbanga ddene nga tetulabagana, naye Katonda yeebazibwe atutuusiza mu kiseera kino ffenna nga tuli balamu so nga bannaffe bangi batuvudde ku maaso. Nali wano nga munaffe agalamidde kakengere ye musumba naye laba kati tetuli naye. Kyakusaalirwa nsijja kubabuulira ng'enkuba bwe yantyontyogola nga nzirayo ewaffe era nga n'akagaali ka basikolo bwe kandijja ennume y'ekigo n'envuluba n'ebitoomimala entuuka eka nga nzenna njogiina anjonjobadde ng'ekiyoyo n'ekyo nakyo siikyogere. Obanga kuba pasita akugamba nti takyogere oli akugamba nti eriyo abanywa enjaga gwe n'owakana. Oyo akugamba bw'ataabyogere naye nga byonna ataabyogedde ne weebuuza kale kikyataayogere ekyo oba alina ekindi kale akireke bwe kiba kimuswaza. N'ekyo siikyogere era saagala kubakoya nga mbatenderanga mukw'omusumba eyebase. Bwe yanfumbira omugoyo n'enveeza nakasugga ebyantuuka mu jjuuga nakyo siikisiinyeeko. Nenjaga yabadde pureyinike yabadde kibanga. Ndaba byonna obyogedde ate ogamba tobisiinyeeko abajinga muginywe mpola. Geto pulezidenti yabagamba yagivuddeko. Wabula nina ensonga bbiri weewawu ssatu nnya naziyinza okuwera lindako. Wabula nina ensonga bbiri weewawu ssatu n'ennya ziyinza okuwera ze njagala twejjukanyeemu nze nammwe. Yalanga ekitabo n'essomo n'olunyiriri kwe yali agenda okwesigamya okuyigiriza kwe. Yasimba galubindi ku maaso
n'asoma nga amaaso galinga agalingiriza waggulu waazo. Oba nabooba bubaddi bwaba pasita simanyi, n'agira n'olaba eriiso erimu nga liri waggulu ate eddala liri eno, n'ogamba yi kubatunula emindali ffenna abali muno ani atunula endali? Bwe yamala okusoma n'anaanuula gaalubindi ku maaso n'azisampola n'obwegendereza awo ku bbali. Yatandika okunnyonnyola, okuggumiza n'okunogaanya bye yali asomye, ng'aleeta obugero n'okujuliza mu bitabo naye nga tabyekkaanya. Ko ye nti, "Lwaki mwe abaabatizibwa?" Awo n'akuba ekituuti nga bwe yeenuula bw'asuukira akuba ekituuti, "Musumba, ng'okaayo badde ki?" N'akuba ekituuti nga bwe yeenuula nga bw'asuukira. Mwenna abatamulaba wano muzeeyita Maliya ali mu byuma ffe tumulaba bw'akuba ekituuti naye sijja batera ku maloboozi. Ate n'akyeddamu nti, "Manyi temujja kunnyanukula, naye muba baakunnyanukula mwandizeemu nti tukola tutyo kubanga." Olwo n'assaawo ensonga ng'atulumika n'okutuwanda kyazzeemu mu kamwa, "Tinaffe kye twandizeemu, so ng'abamu twandizeemu kirala nnyo." Banga ku babuulizi b'enjira agamba, "Mwenna nkimanyi mwandibadde muddamu bwe mutyo, naye nga bwe guli, ffe tuba tulina ebyaffe." Bamma Dokita Kaddufu Mitemboozi. Nagenda okulaba ng'abaali basagambya n'okubikkula ebitabo ng'ajuliza batandise okutemereza n'okwayuuyanga. N'okwayuuyanga baligana n'otulo. Obwana obuto bwatandika okutunula okufuluma n'abakulu abamu ne batunulako ku ssaawa zaabwe nga bwe battira ku bannaabwe eriiso. Ozannya n'enjala ng'eruma abantu ng'omubuulizi tava ku kituuti, olabamu abannaaki akittira mukyala mugundi we mukyala neiba namugambo waigwe bulengera nno nattira ku munne, oyinza okulaba kyaki yonna ng'efuluma n'ogamba abaayi bategedde batya? Bafaaza ne balevulandi mwattu bwe mubuuliranga muve ku bituuti, bannammwe baba balina emirimu ewaka eri abagenda onnuula kasooli." Omuntu omu yakolola kw'omubuulizi nti, "Wayakoleza ki kubanga ogamba nti abuulira ng'aluddewo? Yinduddewo. Ekigambo kya Katonda kigererwa essaawa?" "Nedda musumba, tekigererwa ssaawa, nzisibaddeeko." "Nedda tekigererwa? Bwe mugenda mu binyumu nga mukeesizaayo obudde." Nawulira okuvuuvuuma okuva mu bantu, era omuvubuka eyali antudde emabega n'afuguma nga bw'ayogera ne mu malagulago ebintu bye saawulira bulungi. Sajja n'obuvubuka natandika okuwumbawumba ebitabo byange, "Omubuulizi mulekerere, naye omuwala bwe twali obwedda tuyimbira mu kitabo ekimu ekyo n'akisitulawo n'akyebikuza nga yalina ky'anoonya, osanga yali ansomye ebirowoozo, nali siyinza kukimulekera kubanga twali tuma
kubanga twali tumanyaganyisiza maaso bwente ebyokufuluma omwoyo ninzijjako nga gwe bagamba sotera embwa abadde agenda kufuluma kutanga w'obadde otudde muwala aliwo mulungi naawe tumanyi bw'oli mutandika kati ati eyekwasiza ku bintu byo oba oli n'ebiro bamukayuukire naye ate nga mwagala nali siyinza kukimulekera kubanga twali tumanyiganyisiza maaso bwe nti ebyokufuluma omwoyo n'enzijjako nga gwe bagamba asottera embwa wamubuulizi nga yennyudde n'abantu basatu bannakyewa abaasaba nga nabo ate ababuulirira beemaze eggoga ebirabo byasuluzebwa olw'omusomo wa ma ne guwumbwako nasaabuuka nga ndaga eka nga n'ebirowoozo bye nali ŋŋenze okuwozaawoza bisiikuuse binsoya n'okusinga luli anti kyotunnalya bambi tokeesunga bwe namala okuwooma aba amaliriza okulya okuwooma kuba kulya ng'oluwamma n'ettuntu likunta ne ngalamira ku buliri bwange amaaso gaba gatambulatambula ne gagwa kapapula akaali kafuumuuse ne kagwa wansi w'akameeza nakalonda ne nkazingulula naye nga sisizaayo nnyo mwoyo natandika okusoma ebyaliko we nasookera waali wasoma bwe wati bannange edi oyagala nkukolere ki era ntya oyagala nfuuka akakomo mbeere ku mukono gwo oba akaweta mbeere ku ngalo zo nfuuka essaawa eteevenga ku mukono oba akataako okwezizika nfuuka obubira mbeerenga mu bulago oba ppeti eteevenga ku mubiri nfuuke lutanda olw'okwebakako oba essuuka ez'okweyalira nfuuke ekikopo eky'okunyweramu oba ewuuma ey'okuliisa nfuuke entugga mbeerenga ku mukono oba engatto ey'okutambuza nfuuke essaana ey'okuliirako oba ejjiika ey'okuwuusisa edi simanyi oba nga ddala omanyi banno nga bwe bakwagala okuzaama obuzaami anti buli w'embeera mba ndowooza edi edi olwo nnimbye mu ekyo awo we nakoma kano kaali kapepecu k'emu ku bbaluwa za Fiida ze yampandiikiranga kati nno kaali kakyangasa ki entugga kaba kakomo dokita kaddusebo gwaludde nakayuzaayuza mpola n'essimbo obulererere n'embuyewa wansi ku mukeeka najjukira akayimba ke nali njiyiza ku Fiida wabula nga si kyamanyi bulungi we nakateeka neekukula nga nkanoonya okutuusa lwe nakaggukako mu kitabo nasoma mu kayimba akaali kagenda bwe kati tutandika akayimba akaabasajja Fiida omutono omuwanvu yakula amaaso n'akula namutta amaaso yakula namutta alina ensingo yajjula ebiseera yakula ebigere ebitono ebirungi alina ennyindo yakula kiraalo enkowe z'omwana ntuga kikyala aliko erangi enziriga bulaaka ekyenyi kya Fiida kyajjula busonda
yakuleti watu wa makuda matufu embili zempamvu kwenka nobukedo amabelege mampi dalagabiteko yakule bisigo musala matendo olususu la fida lulungi bufumba bufumba chikachika cha mudo wamayimba dokita kadu mu byokuyimba nkumanyi gwe tobizanyiramu kale nange nkimanyi abakuba nsingo esi abakuba nsigo esimba nandi simbye nenogako singa bagula bambi bagula mugule nandi sonze ne mugula singa banyaga bambi banyage munyage nandi lwanye ne munyaganze Eta akalala. Jangu ndabe kofida omoyo gunuma bambi bambi. Jangu nseke kofida fida omutono tono. Jangu ndojiko nawe omoyo gunzita. Jangu mpeleko, jangu zempeleko, fida bambio mutono, bakuba nyonyi ebuka, singambeyo nenkuzanyi sanze, bakuba mpewo ekunta, singambeyo nze. Ebirozo natasiwa singambeyo ebirozo natasiwa singambeyo nze chirecho nemisana wamanze ngandeyo singambeyo kugambe nandira byenze nalwawoko nga ntongo jede naka papulo kwali akayimba ko mungalo noluvanyuma nako nakaliza jizo obulere nembo yiwa mu bwasoka mbancha luhuza luhuza otulone tunziba oh omwana ono ebigambo bye binyuma era nabagambi wanono we wagenda okubeera entandikwa ya katabo era ne kakati tukyali ku ntandikwa kinono kyekyoto ky'okumanya awoogenda okufuniranga era woogenda okufunira kubanga eno ffe gye tuyita wamma obaolyawo ssaabatendekero ow'emisomo gyonna gye wali owuliddeko era nga nze Kabaka ow'emisomo gyonna zagibeera mu mitambo ababeera mu byuma ye munywanyi waffe Tamali Franka ogugwa gukolera ddala omufumbirizi n'abeera mukyala Nansubuga Betty ssentebe w'oluwombo ate bw'atyo ye teweerabiranga abeera Sekandi Kakembo Juma era nga naye ogugwa gukolera ddala abatemi b'emivule munywanyi Musaazi Kulisitofa ne Muwanga Kivumbi era sito bonna babeerayo wali wonna producer wamma weebali nnyo weebalire ddala ne nebaza PD waffe Nandawula Olivia Nambi atera nembeera nga neyongera okubeera nga njogera ku waumemefi ye mukyala Nakku Kiweewe Salieti bwe tutyo nno ate ne tubeera ne MKK oyo nno ye mutuula ku mutuula ku kamera abeera mwami Mukiri Franka ne MMM oyo nno ye muvubirizi w'emimiro ate ne MB njogera wamma Mugema mulengera biriwo oba ebiri baawo yabeera eringa alengera byonna bwatyo ejjajjange Kabanda Muyira Geoffrey ate ne tubeera ne MB Matalisi
wama matalisi wama matalisa bikulu ya vila selumpa nisa Frederico sako mumbeja feva watu ya atiro kusako mukono na gamba kukaweleze esule dako bajita embalangu yomuwala embalangu yomuwala nazukuka ebirozo bitandise okwamukirira oluvanyuma lw'okunyibanyiba nazukuka ebirozo bitandise okwamukirira oluvanyuma lw'okunyibanyibira kumpi ekiro kyonna n'omusana gwako bambi vanga ku birozo kutawanya ekiro kyonna n'obulwa eddembe nenga byonna kalunsa mbulira ava kumuwala nagogonoka mu buliri nensobolokoka nga nsoyoya ndaga ku kimu ku bizimbe by'essomero eryatuli mu kirenge nga ntuuseeyo natuulanga nanamidde ku ndeebo leebo yegulumu okwali ekizimbe kyenakuba amabega nga ntunudde ebuvanjuba buli maaso yegeekoonanga nga galengera ensozi eziwangiza eggulu etwakaavu eyo nga ku nkomerero w'ebuvanjuba ng'eriyo ekigo ekyakasavukanyama w'amayumba ag'amategula n'amabaati kyali kyesigamye olusozi olwali okumpi emabega mu ntabiro z'ebuvanjuba n'ekkono ng'olengerayo akakuukulu k'amayumba g'amabaati omukungubadde oguyumba ogwali gukalina abiri ogw'amategula ku katalatalamu akaali kaneesuddeko ku ddyo kukatala mutalamu akaali kaneesuddeko ku ddyo ye yali essomero eddala mu bitiititi eyo nga yeeva akaguudo ne kayitaawo mu maaso kinnya na mpindi ne we nali ne kaweta ne kambukira emmanju mu mbiriizi z'ekizimbe kwe natuula nga tekanneetunga ku luguudo olwali lusala okuva ku ddyo okudda ku kkono nawuliranga emmotoka ziwuluguma ziyitawo awo okunjolekera waliwo ennyumba nnya zinalengerangako ebitundu by'emmanju olw'akasiko akaali keekiiseewo ennyumba ennene eya wakati yali kisulo ky'abawala ate endala nga z'abasomesa mu maaso gaazo yaliyo liganda lya ssajja n'emiti ebyasiikiriza ekiwonvu n'omugga gwamu ate ng'olengera emitala w'eri ennimiro za caayi n'ensuka ezigudde akaleka ganda lya ssajja lubeera lusuku lwa nnyinimu njogera ku lusuku lw'omusajja lwaba nalwo ate waka akasana kaali kaaka kisomerezi bwe nagiranga n'engalamira ng'omutwe guli mu bibatu ndalamidde ggulu nalabanga n'okuwulira abawala b'ekisulo bagolongotanya obulobo baseka bayitawo bagenda
emuga wabulaba mabachi miranga amazi lumuna unyirwa kalifuwa lumuna unyirwa kalifuwa irani imbanga ulire nswagiro yobugato kulubalaza kudyo wange naloza nti abawala bali bebali batambula selebu obakaddeyo nga babinuka amasejjere nga bebe mese mori n'okwekuba dikini kwambala mori kwambala n'onyuma bataddeko dikini lizigo liki esaawa ziba zisemberera 12 era nga nteekateeka okulaba eryandeese ne mpunyirwa kalifuuwa sendabaguzi era ne mpulira n'olugoye olukwaya ku ddyo wange namaguka ne ntunulayo amaaso gange gaatumirigana n'ag'omuwala yali abimba obusaku ku matama yali ayimiridde butengerere antunuulira muno sigwe gwali omulundi gwange ogusooka okumulaba nedda nali mulaba mu bbanka mulengira ku mizannyo oluusi mu ssinzizo ku ssande naye nga simusembereranga okuggyako enkya y'olwo lwe twali tuyimbidde mu kitabo ekimu kati ono abajjukira obulungi ono y'oli omuwala omwami ono gwe yali azingako ekitabo ng'ayagala okugenda ono yajja n'akimugjako n'abanga alina kyanoonyamu kati ate ye wuuyo azze yayimirira ng'akutta akalemba n'akasawo mu mukono gwe ogwa ddyo ate ng'awaniridde n'ekitundu ky'olugoye lwe n'omukono gwe ogwa kkono akalemba kaba katambaala yali ayambadde ensukumali ezitemagana mu bulago era anaaniseemu empeta eza zaabu ku ngalo emu ne ku matu ensukumali mwabamu ze tuyita nekilesi ku mukono ogumu kwali kentugga kano kaba kakomo enyereketa saawa etanga lijja n'obukomo obumasamasa ekiteeteeyi kyeyali ekiteeteeyi kye kyali luveera kya kipaapaali n'engatto zino zitonsitule kaba kakondo baaba manakugamba n'akusitula gw'owoza nti sitonsobola nga lwaki gwe linda olaba oba taakusobole oba ozanya bannanga akatabo kalabisa okutandika okutaba katandisa okunyuma katandisa okubeera nga kagenda kunyeenyesa ab'ebirevu nga ba ajife bwe tutyo nno ne kabaka waako ng'akyakali mu mitambo okubeera ng'akasoma lino nno lye ssaabatendekero bw'atyo nno nno ssaabazimbulukusa emisomo egizimbulukusa obwongo ebintu ebifaanana biti tolinawo ogenda kubijja okugyako ku kyoto n'olwekyo abagoberera era abanyumirwa obutabo gwe nno oteekwa okugoberera mpola mpola era bw'ati alwadde akyate n'ayisa obusera enabaffe ntera okubeera nga njibawa nze nno ntandika ekitundu ekiyinza okubeera eky'ekkumi n'omukaaga tubeere nga tweyongerayo tulaba akatabo kano naye kandikuleetera kyesijja kwogera 7 2 7 6 ate 2 7.